Bange era abatulaba, mwebale nnyo okunjagala, mwebale nnyo okunzikiririzaamu, mwebale nakufolowinga kuba muli mikwano gyange nnyo, ate mwebale kumanya, kubanga nabagamba okumanya kumanya n'okutegeera kutegeera. Eryange erinnya nze Omulangira Basammula owammwe omukulu Nyamanvundu. Omulangira. Nsanyusa okukulaba. Kale naye nsanyusa okukusanga. Leero bw'obadde awo. Ah, azize kipayopayo. Ensonga mulangira, omulundi gulinga bwe nakutegeeza nti nja kudda, era nkomyewo. Ebintu ebimbo by'omutwe byo bingi. Biti ebikubo by'omutwe? Naye nze nasalawo ne ŋŋamba nti buli kintu kyonna nga nze omusajja Omuganda ekinannumyanga omutwe, nja kukeeranga zambiro. Naye ekinkozo byolwaleero, nzize kikeerezi, nkusanze n'emirimu mingi, naye weewaawo ekyomukisa omulungi nkufunye. Era nkulabye. Mugamba mutya? Sebo, tugamba bulungi. Mukyaliyo? Tukyaliyo, sebo. Mulangira, nyina ensonga enkulu ennumya omutwe. Nga mu zonna nsonga ki? Ya buwangwa bwaffe, era simanyi oba Emmengo, simanyi oba mu mbiri, simanyi oba mu bifo bya Ssaabasajja Kabaka ebyennono ebivunanyizibwako abantu abatuufu abavunanyizibwa ku bifo ebyo, ddala kituufu bakyatwala obuvunanyizibwa bwabwe? Ekisooka, ndabira ku nsozi. Twalina ensozi zaffe wano mu Buganda ne mu bifo ziriko ebintu ebyenjawulo ate nga bikulu, kubanga ekisookera ddala bwe mbanga njagadde okunnyonnyola, twalina n'emiti oba twalina emiti gyaffe etwakolerangako ensonga zaffe nga n'awaka, okugeza nti awaka buli Muganda yenna yabeeranga n'omutuba n'omukookoowe. Emiti egyo gyalina ensonga. Simanyi oba mwe mwakitunulako ku mulembe guno ne mulaba nti ebintu ebyo tebikyalina makulu, ne musalawo emiti egyo ne mugitema n'ebintu ebirala n'ensozi zaffe, ne musalawo ga nti katuleete zi tractor bakalakate, tezikyalina makulu. Nze n'abannaffe abalala njagala otunyonyole, ebintu ebyo bikyalina omugaso oba naffe tubiveeko, tebikyalina makulu? Bakadde bange era abatulaba n'abali emitala w'amayanja n'emikwano gyange n'abalangira n'abambejja, mbalamusizaako. Omumbejja Namusinasiwa, nkwebaza, weebale nnyo. Mwenna baganda bange, ensonga mutula ku manda gy'oyogeddeko. Kubanga oyinza okunneetamwa, naye nga ekikwatagana ku Buganda neyabyaffe ebyennono, nja kujjanga buli kaseera okusobola okulabika nti ensonga ezo tuzira. Sisobola. Lwaki? Kubanga ffe ffenna tuli baana bannambi. Kituufu ekyo. Si bwe kiri? Kituufu. Ate tulinda ya Nakalaama. Bwe kiba kikuluma, nange kiba kikola ki? Kikunyiga. Kinyiga. Yes. Baganda bange abalangira n'abambejja, Kimera yalonda obukulembeze, naye mu bukulembeze okiba bulungi mutuula ku manda n'abatulu. Kati gwe ogenda kyongera ne bannaffe, era mubagambe ekintu kimu nti ennono yaffe tevangawo. Lwaki tevangawo? Kubanga Kimera akyaliwo, kubanga Kimera akyayogera, empologoma ekyawoggola. Naye bino byonna byogambye nti obuwangwa bulinga obusaanyeewo, yes, sijja kugamba nti tebusaanyeewo, kubanga ne baganda bange abalangira n'abambejja ne bekikwatako, mulimu abakulu abakulembeze, naye nga olutamanyi na bukulembeze obwennono buba bwanjawulo. Obwennono obujja mu bino byemugamba oba tuyite bukulembeze eki, obwero si one, obwennono mutwale nga wero si one, kubanga aba amanyi abaki? Abantu be. Abantu be. Kituufu ekyo. Naye okuva edda nedda, nze mu bitabo byembeeramu oba byentambulirako n'okumanya okwange, si nnyo mu bitabo, batugamba nti ennono zaffe gwe ne bwokola otya tusobola kukola ki kumalawo nnono eyo. Naye bano abasaanyizaawo nammwe mubamanyi era mubalaba. Lwaki baganda bammwe? Kituufu. Baganda baffe, lwaki ŋŋamba nti mmwe mubamanyi? Kubanga naawe ewammwe mulinayo olusozi olwammwe olwa jjajja mwani. Olwabengeye. Olwabengeye. Naye kakati olusozi lwabengeye temukyalumanyi nga lusozi lwabangeye. Afe nno jjajjaffe Kasujja. Ennono yaffe tugigoberera okuggyako abamu. Era ekintu kyeŋŋamba nti kikyambubbya omutwe nti abaana baffe bano be tuzadde omulembe guno bayinza okusubwa ebintu ebyo singa tunaba tuvudde mu nsi muno. Kyova olaba nti nze nfuba nnyo buli lunaku okujja gy'oli onnyamba okulambika bano abaana, kubanga kyenjagala kati otegeeze abantu omuti guno gwe bayita oh, gunvuddeko mu mutwe katono, omukookoowe. Omuti omukookoowe ogwo ogusanga nnyo, wagusanga nnyo mu nnyumba z'Abaganda, era ogusanga nnyo ewali ebifo ebyekusifu ebya Buganda. Omuti ogwo guli mu makulu ki? Omuti ogwo mu Buganda wano, era byebaka nti mulemere ku nnono yammwe, kubanga empologoma weeri nammwe abagibugirira. Todda eri nti ogende nti Kabaka avuddeyo nga gwe ebibyo obisaanyizaawo. Omuti ogwo, ssebo, gwa nsonga. Lwaki gwa nsonga? Kubanga bwe tudda mu byobuwangiro bwaffe ebyedda, Kiwanuka gwe guleeta eddoboozi ku nsi. Era kyoba olaba bakuta omukookoowe, kubanga gwo gwogera. Era buli nsonga yonna ne bano abakola enzikiriza z'ebyobuwangwa nenno. Enzikiriza y'obuwangwa nennono. Okibala bulungi? Ye, mulangira. Omuti ogwo gwe gusookera ddala. Kyokulaba abantu abamu bagisaanyawo ne bagwa eddalo, tamanyi maki. Tamanyi makulu gaakyo. Kulya bulungi? Nkiwulidde. Olwaleero ensozi zogamba nti bamazizaawo n'ensozi zonna bazisenze, ekyo sijja kunenyanga mmwe, kuba temukikola ki mwe nammwe mulaba mutunula butunzi, temumanyi kikola ki. Kigenda mu maaso. Kidda mu maaso. Kituufu ekyo. Naye ng'ekiri mu maaso gaakyo nti abamu tubayite bannakigwanyizi oba mmeeme zaabwe entono, kubanga olwaleero otudde mu byobujjajjaabwo omazeemu ebbanga. Eh? Gwe mukulembeze, kubaga nti gwe mukulu w'abaana abo mu mpya eyo. Mu mpya zaabwe. Mu mpya zaabwe. Weewaawo. Naye gwe ate omukulu w'empya, gwe empya mufo kyozigatta ate osatuludde buki? Busatuluzi. Kati ze ensozi zino zemulaba basenda. Oh, kwegamba kyenfunyeemu ku miti ebiri gyenkugambye nti omukookoowe n'omutuba. N'omutuba gubadde oguleseeyo. Anti kyenva nguleeta, kubanga abantu baffe bambuuza nnyo nnyo, timutula kumanda, twagala otubuulira emiti egyo gitera nnyo okubeera mu mpya z'Abaganda. Kakati Makulu ki? Kankumalireyo. Weewaawo. Omutuba olwaleero gwe ogenda kusenga ejjalamba. Naye omutuba ogwo lyerinnya lyagwo? Lindako ngukuwe bulungi nnyo, kubanga ozze kukola ki? Kumanya. Kumanya. Olwaleero ogenda kugula ejjalamba. Bajjajjaabo babadde bali wano mu kibuga, ate ekibuga kikuze. Ulya bulungi? Yes. N'osengula bajjajjaabo gy'obatwala yewa wano babadde ku butaka bwabwe. Babadde ku buki? Ku butaka. Obutaka buno temukyamanyi nabutwala. Obutaka buno bwe batwala, n'osooka otuuka wooguze nti bajjajjange n'emisango gy'abajjajjange n'emizimu gyonna wano wentadde obutaka, era wali omutuba gwammwe we mugendanga okwogerera ensonga, era mukunkumule n'emusimbi. Oh. Mulangira. Mpulira. Ozibudde amaaso. Naye mmwe bwe musengula, bw'ogenda nti nguze ebugerere, bw'ogambala nti omunguze ebutambala, ogenda buki? Bugenzi. N'ebijja byabajjajjaabo obirekaawo noga nti babitwale buki? Kakati kyotegeeza nti ŋŋanze owenge, kuba omutuba gwaffe gwakirumira ebugoye. Abantu bano babadde baagala nnyo okumanya ekikwatagana ku mutuba, naye nze nammwe kitegeeza nti tugenze kati tukikola ki, tukitegeera nti omutuba teri kika kyonna kitalina wa mutuba. Ate teri kika kyonna kitalina mukookoowe, kubanga amaziga ge tuyitamu n'amasanyu, waliwo oyinza okuleeta ekyamasanyu awaka notakuba nduulu. Anti kisoboka. Mulangira, olina ebigambo birungi nnyo, olina ebigambo bikambwe n'obumanyi, naye tusooke tuwumulemu, ate tulyoke tukomewo tutegeeze abantu baffe.